We are dancing, partying, we are dancing, we are partying, yo, we are yao. Keka kaimba kapia, mukawagire, nalo. Sound it in a wicked style. This one outside, the one named Lupin who been a bombora style. Kill them one by one, two by two, three by two, minutes four. We are dancing, partying, yao. We are dancing, we are partying, yao. Mikariye yo, Lupin dieno, yao. Kacho no, yao. Awe, yao. Paka webkerera nebya nabi wale binyiriro kukamala amaja tukakola boy tukalina totuletela nakuyo tochitukuba sebo je baliko kale sebo nawe je bali sebo kale sebo bakuyise ani bampise lubi lubi rubi rubi bali spelling awe cheri nyeri edi nyeri yo bali spelling spelling yali eri l u b I then space l u b I. Okay. Nga uze kuyimba. Size kuyimba. Ndi muyimbi. Ori muyimbi. Eh. Oyimbi de banga chi. Era church kuleta mu music. Church yakuleta mu music. Banga de nyizo gamanti okuva buto. Ndu denga nyimba natandika kuyimba nga nchali muto mpaka nakati. Nayo kusalawo gamanti katika mveyo. Bafanzi bange baberenga bandaba. Baba badde bansaba nnyo ne bagamba owaye otufiiriza jangu jangu tukulabe jangu oshe yalinga amagezi gano goyina ne bannaffe okitegeera kale okuyimba mbadde ennyimba okuva wanazaali bwasize buzikuyimba se okay professionally okugamba nti kati ndi muyimbi mutongole kimanyi kikutwalidde ebbanga ki waka oyina ennyimba mmekeera professional kintwalidde emyaka kati okuva mu 2014 nyine nyimba nga 10 10 ezifulumye ennyimba nyina nyine nyimba 10 naye ziri official tandika okubeera nga ntandika omuziki gwennyini sofa kati ziri ennyimba 2 okay nga ne runo gwennyini lwe nakoze ne Mickey Wine lwe bayita kansa asanye we rumu kuziri latest. Okay. We nasinzidde okugamba nti katika nveyo abantu bandabe abantu bamanye baleme kubeera eyo nga bakola ki nga badimanding omuziki nga ate neekweka kuba badde wayimbye ne Mickey Wine. Nayimbye ne Mickey Wine sir. Lwaki Mickey Wine? Nayimbye ne Mickey Wine kubanga munnayuganda ate fenna tuli bantu ba Uganda. Yajja na tuchalirako ene bweru getubera ali musajja abweru nnyo side kisebo tubera South Africa sebo okay mubasama mubasama mwe basama abi South Africa okay so je wavudde no ajo imbe na Mickey Wine rachi kibuzize che kibuzo rachi te wayimbe na bebe kulu si omanyi si kirungi nnyo okutandika ng'otandise oba nkiyite ng'otandise otandikidde madaala manene okitegeera kirungi nnyo n'otandika ngo ekintu okivudde wansi kuba n'emmere bw'eba ejja eva wansi tetandikira waggulu kati munna ekyekyo inspiration ogijja wa who inspires you kibuzo n'ekyo musajja wange eyali akinkubira bambi Katonda yamujja mu bulamu bw'ensi eno naye nze nali neegomba nnyo leediyo era Moze Radio ne omusajja gwe bayita David Lutalo be bakolera bannyimbira n'abalala bayimba bulungi naye waliwo gw'ogamba nti mu nsonga wabaayo ensonga semasonga musical wange nkola afrobeat naye tumala ne tuteekamu house kubanga nyimba nyimbira n'eryo South Africa gye mbeera so nkola music n'aba South Africa abatakola music wa kika ekyaffe wano kye tukola so music mutabula South Africa obaddeyo banga ki
South Africa bade yo kuva 2014 ngoiya nga nyimba sebo ngoiyimba nga nyimba okay right kutwa ide banga dene kuba tumanya basajja nga ba face off bali yo South Africa bo tubamanyi right gwe kutwa ide banga otutukako nga to bado imbe banga lyonno yeri ensonga gena kugambye nti mbadde siri nyo serious kugamba nti nveyo bandabe kubanga nzo omulimu gwange nali manyi nti singa mpandika akayimba nenkawo omuntu n'akayimba kiba kiwedde naye okusinziira demand eriwo n'abantu abawagizi bange kye bansaba bagamba nedda mukulu ffe tukoyo tukokoonya gwe kennyini janguwe gusize ensonga eno bwe kiri kyovola nasazeewo ne ngamba kanzije. So oyina obuyimba bubiri obufulumye? So fanyina obuyimba bubiri obufulumye obwakafuluma akasooka bakayita kiita akokubiri ke kano ke bayita kansaasaanya ke kano ke tuliko kati kenyini nyini ke tuliko ke kakali mu mikiwaini n'obulala bunjo ani akakola kana akapya kano akamikiwaini kana akayimbe yakakola bamuyita Oniru Eyes iyo video abantu bansuubiremu bingi kubanga enda bakuba omuziki sigenda baweza nga bwe mbadde nkola bwe ngenda okukola ennyimba nyingi nnyo zennyina naye nagambye nti engeri munnayuganda gye yajja n'atukyalira kati ate kiba tekiraga bugunjufu oba buvunaanyizibwa nze okusooka okugyayo olwange nzekka mbanga akoze omululu nagambye kansooke ndeeteko kitini nga tuline munnayuganda munnange Mickey Wine then bwe mmala ntandika okubanga ndeeta ekyange nzekka. So badde mbagamba era nga mbasuubiza nti omwaka guno mujja kuba muwulira ennyimba eziwerako kuba nyina albumu already yamaze dda okubeera nga eri set albumu eruka ennyimba munaana kuliko akayimba ke bayita kiita kuliko kano ke twafulumizza ke bayita kansaasaanye kuliko n'akayimba ke bayita kutama kuliko borogo n'obulala obuyimba obweyongerayo obw'eki South Africa oli under which management yo bagiyita batya oba gwe oze kikubanga gravity nze siri under management nze kennyini ndi under rubi management okay yeah. So wetambuliza emirimu netambuliza emirimu si nze nzekka ne group yange naye nga tulimu under rubi management entertainment okay kati ebisembayo abawagizi obagamba ki ebisembayo kyenjagala okugamba abawagizi mbasaba kumpagira mbasaba kungolola nsobi mbasaba kumbeererawo nange ngenda kukola ekisoboka okulaba nti ndeeta ekyo kyennyini kye munsuubiramu ndeeta ekyo kyennyini kye mwandyagadde okuwulira ate ndeeta ekyo kyennyini ekigenda okukontributinga oba okuteeka ettaffaali mu indasitule yaffe eya music wano e Uganda n'ensi yo no bamwita rubi uganda.